yo bien. Ozingira po sa Luganda. Ninza kugamba Luganda. Kyalo nye kya Muganda waffe. Omwana waffe. Muyimbi munaffe. Naipo okufa. Nokuno musasi Buhango munonga ahabwa omwana waabo kandi omukozi mugenzi waabo Mike okufa. Era nsookera ddala okwebaza abantu b'emitooma okubanga muli wamu ate nga mumanyi ekyokukola. Nasiima bamitooma kutangutura hamwe kandi abenkya ne bamanyi ekyokukola. Ffe nga bapromota ab'ensonga bajona bitekisi bawaddeyo amagulu agadde kamu bawaddeyo 5,000 nabitekisi bawaddeyo 5,000 kasi. O nkabakozi okuba bibiri bakola hamwe. Ani azikwata? Bahereezayo esente z'okwirukangirira zikwingana miliyoni emwe omwe yahayo 5 n'ondiizo 5,000,000. Kati bimu ku mulamwa ogw'okulabanga tetuddamu kufirwa abaganda baffe tusooka okuwoninga muzeeyo ono toddamu kukangakanga bantu byebaagala kwogera. Bw'oba olina omukisa ogwagira gavumenti eri mu buyinza naye ffe baganda baffe bafa wano mu bulumi sirala amaanyi googera ndowooza ondaba nze nankankana. Ndi mulwadde oli mu kutiisatiisa bantu si gw'otegeera abantu baakuno. Abantu baakuno mulina eddembe okuwagira kye mwagala teri abalinako buyinza kubakangakanga. Kubeera mwetegeera muli bantu bakulu embeera yo bebanyiga ono taliyo kubayamba. Sikiwanti anayamba abaana ba Mike ono muganda waffe afudde. Naye maama wali n'akabya amaziga. Naye ffenna embeera gye tulimu y'emu. Abantu b'emitoma mbeebaza naye mwagoba kahindo otafire mutuyambe mugobe ne kaguta tubone embeera eno embi gye tulimu. Tubone tufune ku ngeri ennungi. Ene saawa kino ekizibu si kya Mike okufa. Buli gavumenti eneetera okugwa. Abantu ab'omugaso n'ab'amaanyi bafa ng'omuganda waffe Mike bw'afudde bafaadde bapromota be era tuwulira obulumi bungi. Abakadde b'emitoma mwenna mbasaba twaba bakangakanga twaba batiisatiisa biri abiri mu gumu akalulu ka Kyagulanyi Ssentamu ye muvubuka agenda okulaba ng'akyusa embeera yaffe era bakyatutta nnyo tukyafa nnyo naye bonna bonabona Mike atusooseyo busoosi abazadde mugume. Tugenda balekera ennamba yaffe okulaba nga tuyamba abaana ba Mike baalese ate muva ku mulamwa okulaba nga tukowembeera abaganda baffe okufa ebitebe bitaliimu makulu. Pane poliisi eri mu kutegana na lipooti temanyi kyasema Mike eyogera kye eyogera kiri epanikinze nnyo ateerese famire ebibuuzo bingi okwebuuza kye kyatuse muganda waffe Mike. Kino ekiseera sikyakutya sikyakutiitira mugume ffenna gye tugenda yewa muganda waffe asoseyo busoosi ne Museveni kennyini agenda kufa. Nange mbadde ngenda kufa buli omwali wano agenda kufa mwebeereremu tulonde Ssentamu Kyagulanyi 2 mu gumu ndi mulwadde lwadde siina kwogera. Ebigambo ebyebyo byababiri omu sipiidi ababihurira mwabihurira kandi